tokome kuwazaka wadakala sima rabbika nobe uwo mufalima alangiride kulo njiridi ancha okuva joka kumagaribi tugamba Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illa Allah Allahu Akbar Allahu Akbar wa lillahi alhamdu wa dhakara isma rabbik owanga demkisera kyonnanga kyakwogera ku mulezi wa Allah tokome kwecho fasalla atete swala ya idi mugye tabyemu ne mugisara abaffe ezo zonna mpeera buli step you're taking mpeera wallahi mpeera olwawulidde kiidi yankya n'osanyika eryo essanyu lyewatadde mutima gwompeera olwategedde n'ogasinawaza kafirifitiri bannange n'odduka n'ogenda ku kyuma yenga kintu kirimu ssente yidi teesanga sinawaza kafirifitiri n'oginoonya n'ogifuna n'ogiwaayo ezompeera n'okuba obusimu bannange yidi yankya ezompeera buli ka airtime kewainoonya empeera Allahu Akbar bannange essimu lino gwokka gwe tulina okusomangako n'empeera za allah zatekedde nenjana yaffe الله أكبر. كتي الله نعم هذا كمان. تقوم يقوي بفصلة. نسوانا نجيب لزاوة يا عيدي. أتمنى من أتوا ببيري توهين وان. عيد مجمع زكاة مولي مجمع. الله أكبر ولله الحمد. بس بقى الله توه بيرا يفهم بجفو. بقى الله نعم نعم ما ديزا.